Programu omulimi sa tutandise tuogera ku bulimi tuogera ku bulunzi. Mbeera wonno ne njikuweereza nze. Ne njikuweereza nawe n'obeera mu ddiro lyo ng'otulaba. Kimiki kya TV nti osobola okubeera ewaka ng'okola ebintu ebirala ate nga bw'olaba ate nga bw'oyiga. Naye ekibuuzo kisigala kiri nti ebintu bino by'oyiga obigezaako. Sigamba gwe atandika obutandisi. Oyinza okuba gwe nga watandika dda naye ebintu ebyo obigezaako. Bw'oba obadde olunda nti ogezaako okugaa nti naye obusabuno kankolemu bayogaasi. Ogezaako okugaa naye kankolemu sabbuuni. Ogezaako okugamba naye kankolemu loshoni. Oba ebirala byonna. Mu buufu obwo we tugenda okutambulira. Naye gwe omuvubuka sooka otegeere bino. Kubukedde kw'oli. Babuuze kati tweyongereyo. Taita Silare Sebayiga ge mannya gange. Nga ndi ku Kazibwe Family Mixed Farm ejjinja Busede ekyalo Namazaala tulunda ente era nga kaakano tugenda kulaba ngeri ki obusaa bwaffe buno obuvudde mu biogas digester gye tubukozesa ate tulagenda awo Kazibwe ye taata wo Kazibwe ye taata wange ssebo lwaki olowooza abavubuka ebyobulimi babitwalanga ebintu ebiryabwe ebyokusaaga ate nga ddala ebyobulimi n'obulunzi bisasula kituufu abavubuka ebyobulimi tubyesamba nnyo naye ffe nga bwe tukuze awaka wano tukulidde ku ng'ebyobulimi tubyettanira ebyobulunzi tukuze tubyettanira kati ne kituleetera okwagala okubyetabamu n'okubikolera ddala ne twewaayo. Kubanga n'ekivaamu tukirabako. Ssente eziva mu mata tuzirabako. Era tuzikwatako. Kati awo kituwa amaanyi n'olabira ddala nga tuli ku mulamwa. Era tumuwa bwa ripooti. Tukola rikodi. Ne tumuwa ne tumugamba ente leero zaavudde bweziti. Wiiki eno ssente ez'amata zivuddeyo bweziti. Kyonna ne tukimuwa kati buli lw'okola ekintu ng'olabako ekikivaamu obwagazi oba obufuna. Magezi kigo gw'oyinza okuwa omuvubuka oba oliawo alowooza nti nze nasoma nze nakola bwenti naye njagala waliwo nno n'abataasoma mwatuena naye nga baagala maridaadi togani ati gwe ataasoma tulina woofiisi gy'ogenda okukolamu maridaadi ogenda kumuggyawo oyo. Ekisooka era kye ndowooza nti kyekikulu mindset oba endowooza zaffe. Kubeena ku ssomero gye tusomera ku universities gye tubeera mu bannaffe tusomanga ffenna ekigendererwa kya kuva wano ngende nyambale suuti eyo ntuule mu ntebe eyo eyeewuuba nvuge emmotoka eyo ey'emipiira egitatubira. Kwegamba ebirooto biba binene naye ate bw'ofuluma reality n'ekyuka ekiri ku ground nekikyuka. Lwaki tebabirootera mu bulimi? Lw'okuba tebafunye mentorship. Oluusi okwolesebwa kuno nekimuyamba okukyusa endowooza nekimuyamba okugaziya endowooza ye kwegamba alowooza okusingako classroom mwabadde kwa classroom bwebe tuteekateeka kunoonya mulimu tejja tuteekateeka kugutondawo. Abavubuka amagezi gembawa bakyuse endowooza zaabwe tulowooze okusingako emirimu gino gye tusomerera. Nze nasoma era natikkirwa nina degree mu business administration accounting and finance. Era saawa zino nkyasoma nkola CPA ndi ku level ya kubiri. Naye okusinga si kulunda kuno osanga saalifunye mukisa gwongerako nakufuna school fees ono awerera CPA. Kati gwe tolina mulimu gw'okola mulala okuggyako guno ogw'okulunda wano? Omulimu omulala gwe nnina njeeguli era ngukola. Nina kampuni gye manage nga bagiyita Epic Escapades Jinja. Kakati guli omulimu kituufu abantegedde bantegeddeyo ku mulimu naye kino yenze era yeffe. Kino yeffe era ne bwe kinaatuuka ekiseera nga ngambye nkozeeko wano emyaka etaano kanzizeyo n'ezimba oba nzimba ekyaffe. Kuba kiri si kyange waliwo eyakitandiikawo era n'ekyekirooto kye kyekiri mu kkula. Kati nange kinnyamba okufuna social capital gino emikwano
connections, networking. Nti osanga nange we naba ntudde ku kyaffe oba ku kyange. Nina gwe nkubira akasimu ne mugambo. Ne mugambo owaye. Mujja kwetaaga awo amata oyina ba customer oba nywa amata. Hoteli zizinywa amata. Kati guno omulimu gunnyamba okumanya hoteli zizino. Processes ezokutuusaayo ebintu byaffe bino bye tulima. N'omanya nti kati we naba nziridde ddala wano mu production. Amata gayina akatale. Amatooke gayina akatale. Emwanyi zino nga zikaze oba kofi oba kaawa oyo ayina akatale waalaga. Ne mu ndowooza yo n'endabayo. Olowooza nti gavumenti nga yo ekoze ekimala okuyamba omuvubuka ono n'okukyusa endowooza ye n'okumutegeeza nti emirimu gy'olowooza egya woofiisi nze gavumenti sigirina. N'ebitongole oba oliawo nayo tegiriiyo kuba muli bangi. Ne waliwo omulimu guno omulala gumusobola okukola. Ne mujamu mwenna. Gavumenti ogwayo gugezezzaako sijja kugiwaayiriza naye kibulamu. Ensonga lwaki ngamba kibulamu. Okusoma kuno kwe tusoma fokasi yaako ddala emabega eri ng'oggyeeko kati eno kalukyulamu empyegezaako okukireetamu. Babadde batusomesa nnyo kukozesebwa. Si kuyiiya. Kati eno nnyo kalukyulamu. Yegezaako okujjayo okuyiiya. Omwana n'amala senior 6 nga tasobola kufumba kanda. Nga talina kyasobola kukola. Nga n'okusiika eggi. Tekisoboka. Amanyi kufumba mazzi, n'ateekako amajaani, n'ateekamu sukaali, n'atabula caayi. Naye ng'omugambo okufumba amata ogenda otuuka nti gagweredde mu ssigiri. Gayiise. Kale, njagala tuveeyo eyo. Njagadde tukwate ku kitundu ekifaanana bwe kityo. Kubanga oli muvubuka. Ate n'abavubuka banno bangi. Bwe nva mu biogas ntwala mu mitendera okuntwala mu sabbuuni. Bwe tuva mu biogas buno obuso obufuluma babuyita biosilari. Obwo tubukuŋŋaanya bulungi era twabuteekerateekera ekinnya kyawo mwe tubukuŋŋaanyiza. Omukinnya ekyo mwe tusobusololeza ne bukuŋŋaana bulungi. Kati mu kinnya ekyo mwe tubujjira ne pampu yaffe. Eno pampu erika akatimba n'ebusengejja n'ebuzza mu kinnya ekirala. Wakati bantu batwagala okwawula buno obusa bugenda okuvaayo nga buugi. Mulimu amazzi, mulimu n'obuwunga. Kati pampu yaffe eno kyekola kwe kubusengejja n'eyawula amazzi ku buwunga. Kati gana amazzi. Pampu mu kujjamu ejjamu amazzi yadde obuwunga omu buyitiramukko naye obuwunga obusinga busigalamu. Kati okusengejja okusooka kwekwo. N'ebujjamu amazzi ne tugasooleza awaago kati buno obusigaddemu bwe tujjamu ate ne twongerera okubukamula. Bwene tubu kati obunga bwene tubukaliza mu solar dryer. Kati gana amazzi ge tusoloza mu bidomola byaffe ne tugatwala gye tukolera sabbuuni waffe. Kakati ekyetaagisa okulaba nga tufulumya sabbuuni. Ekyetaagisa okulaba nga twetaaga amazzi gaffe gano. Wachi ekintu ekisookerwako mu kufulumya sabbuuni. Ne tukozesa n'omunnyo ogwaffe guno gwe tulya ogwa bulijjo. Then ne twongeramukko n'akawoowo akatonotono okukyusa empunya yaako. Naawe ali eyo n'otennyinyala nti ate buno busa. Kati eteriyo bifikira bivaayo ate ne biddamu nnimiro. Ebifikira bye bino ebiwano kati bye tumala okusengejja ebisigadde ku kasengejja bye bidda mu nnimiro. Ebyo bye tukaza luusi ne tukolamu fertilizer waffe era gye bujja tusubira okubipaakinga bino ebikaze tubisse ku katale nga fertilizer. Wakati okusitula obusa buno obw'amazzi kiba kimenya. Takati omuvubuka nganzi banda bakya nsitudde ekidomola kya busa nkitadde ku takisi. Kati buno obw'obuwunga buno obukaze kutiya basobola ogiteeka ku takisi ne nduuka ku siteegi ne ngiteeka ku booda ne njongerayo we ŋŋenda okulimira kyonna kye mba ŋŋenda okulima. Naye kati kino ekidomola eky'obusa oluusi oba weeraliikirira kasaani kayinza obuukako ne binjiikira zina ne ŋŋenda nga mpunyira abantu obusa. Kati kiba kituyamba okuggyawo okwennyinyala okwo. Obusa ne buba nga tukolagana nabwo nga tolina kwennyinyala kwonna. Nga tolina kutya kwonna, tolina ky'otidde. Kati fe avubuka abasomyeko kiina ekifaananyi kye kiggyayo. Obusa yasoma diguri nzaakutte mu busa.
kwegamba nobanga obanku ito okwenyo omubanki itechi nyatenga mwatwa yo line eri mu sente eyawuka nako ne wali ku office wetu bala fenna abasinga olunaku wano mwina busobozi bukola liters zimeka wano buli runaku capacity jetusobola kola buli runaku sobola kola lita 12 buli runaku eza sabboni ni olwo kuba katale kaffe kachakula bukuzi tetukola buli runaku mu wiki sobola kufulumya amwe mirundi ng'ebiri kuba katale kachakula bukuzi kati akatale bwe kanakula olono production yaffe ya buli runaku lita 12 eza sabuni twatusobola zikavaringa kati mutunda mupakinga mu buli lita mupakinga mutya sabuni tu mupakinga mu lita mulite 5 ne lita 20 yes tumupakinga mudomolo obwenja olo okusinzira kupima ebyo kati lita bera ya mekuru lita si ya beyi nnyo ya laisi no bogera gene sabuni asinga kubuta lita tujitunde 13 zokka ya sabuni ekiro mala kiba kya mitwale ena eke lita 2 kato mumuita mutia sabuni tumuita super clean organic liquid soap super clean yes organic liquid soap okuva mu kazi bwe family mixed farm omulimu gwa waka gukolibwa abaana abakuze abaana abamwe bakola tebagala kukola na bakadde baabwe naddala ebintu ebiri ewaka ebi involving a family gwe experience yolina okola ne bazadde bo kati fe tukulidde mu kwagala mukwagalwa n'okwagazibwa kye tukola mama ne tata omukwano gwe batulaze mu kutukuza sikiwanti eriyo omuzadde omulala yenna yali agulaze ku baana be baba tukuzizanga tulinati bagamba tanaita ayita batukuzizanga tuli kimu tanaita ayita yatenda nyina okufumba mwatu no kyanja olobo no yite ate debo gano ayita ayita tuyise ise tutambudde tuyise okutambula tutambudde naye waka wacha asize we wantu ova no yagala okudda buli rucha era kye kitukuumiddewo yes so ne tusigalanga tuli kitoli kuba tuli kitole fenna abaana tuli kitole tussa kimu bwe webuuza kwono ne webuuza kwoli kwegamba endowooza zonna ne tuzizza awamu ne tusalawo nti tukole kino ate n'abazadde ne batuyamba muzeeyi ne mama ne batuyamba nti batubeererawo nnyo batukubiriza batugaidinga batukumaakuma gamba ne batulaga nti okuba ekimu kye kijjo batwala mu maaso okweyawula yawula tekirina kye kibongerako ne kibanga kitugatta ne tukolera wamu ate naffe ne kituwa essanyu kwate bwe tuba awamu n'otusanga essanyu liba lyanjawulo nabalaba ku mwoleso essanyu liba lyanjawulo ddala ne kaswiti ak'ebisatu twegomba kamenyamu buli omwaka lyeko buli omu afuneko kanuunako temukisusa nyawo ate naye nga weewo we tuli yessebo muli abaana bameka tuli abaana mukaaga yessebo akatale kwa sabuuni ono mukasanze mutya kabadde mu komyuta yaffe wano ku kyalo ne mukamuli tufunyeyo akatale kati n'omwoleso gwatuyamba okugazi y'akatale kaffe kaka tulina abatukubira nga obaagala orders batwale ate nabo bagabire abalala yesebo ne tubawa era kati omuntu ng'oyo bw'atukubira nga tumubuuza oyagala order kyenkana ki oyagala bungi ki nga tumugamba enkya mukima ajja kubaawo okukola sabuuni ono kitwala bbanga ki okukola sabuuni ono kitwala essaawa nnya wakati w'essaawa ennya ku mukaaga okuva lw'ojjodde wano obusa kubukamula kukola ki byonna ebyo paka erimu okutabula mu ssaawa nnya ku mukaaga sabuuni waffe aba avuddeyo era nga tupakinga nga tumuteeka ku katale omuntu alina ente emu 2-3 ayinza kukola liita zimekeza sabuuni mu buso obwo tugeze uda akatale akalina omuntu oyo akatale bw'aba akalina ate nga ne biogas digester yagiriisa bulungi
ngesobola okufulumya biosila roni olunaku ayinza okuba ne capacity ekola elita 40 eza sabuni. Yes, sir. Nkola ntya bwe mbanjagala kuyiga kukola sabuni ajja ne tumusomesa ajja ne tumusomesa nayiga emitendera gino gyonna byoyogedde ku TV taswa bisinziirako nayiga nabanga ayizo fulumya sabuni anti kati wano bwe njogera ku TV owulidde buwulizi waliwo ebyetaaga okulabako n'okwatako. Yes, sir. Gaba mungalo. Kakati nga kino ekinnya mwe tukunganyiza obusaabwa oyina okukirabako okiteeseteese otya kwabasinga digester we bazizimba zikoma wali ku kitamu kiri tezisukkawo digester bwe bagizimba ekoma wali ku kitamu kiri tesukkawo ekitegeeza nti obusoobu uba budda mu ttaka oba ekinnya kiba kisime busimi nga si kiteeketeeke kati oba weetaaga w'okunganyiza nga wateeketeeke bine byo buka mula byonna obo yino okumako tena no busengejja obulabwe tukozesa mu kamulo obusabu no kubusengejja okulaba nti amazzi gano ge tweta gagge tufunye tegagendedde mu bukyafu bulalabwe tulyanga biwanvu wenyo boteka mu pampu bichi kati omuntu atena busobozo obo bwa pampu ngeyo jenda ba kati magezi chiga inzo kozesa amala bala magezi amalala amagezi amalala gaba ga kusengejja abusena mu nechi domola na busengejja kati emirundi gye okusengejja giba gyeyongera nze wensengejja emirundi etaano yajja kusengejja we emirundi nga 8 okusobola okufuna amazzi amayonjo gajja okukozesa mu kukola sabuni. Yes, sir. Kiki ky'owulira nga tetukyogeddeeko mu mitendera gya sabuni okibuulira abantu kyenyinza obuulira abantu mu mitenda gino egy'okukola sabbuuni mwetaagamu obwegendereza si byakupakukira si byakupapa buli sitepu olina okugiwa obudde bwe tumala okuŋŋaanya amazzi gaffe gayo ne tugatuusa we tugatuusa galina okufuna obudde bwago ne gasetolinga olwo nate ne tuddamu ne tugasengejja ne gatuukana ku mutindo gwaffe ogw'okukola sabbuuni kalina sabbuuni waffe ne we tuba tumukoze tulina okumuwa obudde akakane wakati buno obusa bulimu obuuka buli obumenyaamenya okusobola okusobola sabbuuni oyo okuvaayo kati obuuka buno tulina obuwa obudde busobola okuba nti bukkakkana bumenyemenya obutafaali buli obulimu sabbuuni waffe abeere ku mutindo gwennyini gwe twetaaga. Okay, kale njagala osibule neeyanziza omukisa guno gwe mumpadde okuba nti ngabanako n'abantu baffe abali eyo balunzi bannaffe ku biki bitufuna mu nte nageri ki gye tusobola okukolamu sabbuuni okuva mu busa obw'ente njagala obbagamba nti ente tukome okugitunuulira nga tufunza amaaso gaffe ku nnyama n'amata tutunuulire okusukka waawo tusobole okuba nti tugaziya ennyingiza yaffe awaka ennyingiza ey'essente n'okugaziya obwongo bwaffe kuba bano abantu abasinga mu mawanga be twegomba bano abachina bano abadaaki ebintu ebibaweereza babikolera waka sinti atambula n'agenda mu ofiisi sinti ajja genda ku ekaazi 10 babikolera waka osanga omuntu alina ennyumba ye naye nga kuliko ekisenge kimu ye ofiisi ye ye kampuni ye ye factory ye naye nga bw'omunoonyerezaako ku intaneti kampani namba n'olowooza nti oba kalina ziri eyo factory machine ziri eyo nyingi naye nga bw'otuuka ku ground muzigo gumu bwe guti oluusi ne futi 10 ku 10 mwakolera emirimu gye gyonna kale njagala obbakubiriza twettanire nnyo obulimi twettanire nnyo obulunzi naye nga mu kyo tugaziya endowooza yaffe tunoonyereze twewa obudde okuyiga tukole research kituyamba okufunamu ennyo mu biki bye tulunda ne bye tulima neeyanziza mwebale nnyo awo wennyini mukwano gwange sinza kusukawo leero omulimisa bwetyo bwegenze kino nno kipya kino nno kyanjawulo bw'obadde okimanyi katonda yeebale bw'obadde tokimanyi yiga nti obusa osobola okukolamu sabbuuni ate ng'ekigimusa tekifudde era nakyo n'okikola osobola obbukaza n'opaakinga n'okola n'ebirala byonna obuyiiya ndowooza kati bwe buyinza okuwanguza omuntu
kubanga buli kintu kyonna kyetaagamu obuyiiya ne bwe guba mulimu company interview ziba ziziwa kati zikubuuza naye otwongerako ki kiki kyolese kipya buyiiya ky'obwenjawulo gwe bwolowooza nti otwongerako sikujja buzi nti akakati na diguli zange zinafuna first class n'ebirefa kiki kyoyinza okwongerako buyiiya ky'obupya awe wali omuzannyo tusikane sabiti ja akume atakumi na mpira.